ugamba otya mukwano Kyendi Rachel yotya Rachel likava kubo ngaise bulungi nange finally ID bannange Rachel nga neyanza okunfaako webale nnyo okunfaako ne mwami Karimu nze mbudde lugendo naye neesiga Rachel nankolera buli kintu ne mwami Karimu era ID yange ngifunye. Nkubiriza bannayuganda mwenna bali eyo abatalina bwe babbyeko akasente kaabwe mujje Rachel abayambe ne Mr. Karim African Advisor babakolere endagamuntu yammwe employment visa freelance abagala okujja Mr. Karim byonna bikwasaganya zibane ID yange ngifunye wewe nnyo Mr. Karim ne Rachel akambalage ndagamuntu yange Emirates yange omugole ndoza mulaba omugole muzeeyo tumulabe ono tumujja mu kisenge bannange omugole y'ono bambi congratulations wewe nnyo Mr. Karim African Advisor ne Rachel bali mujje Mr. Karim talwawo just in 1 month ekintu kiba kyawedde dda kasobera nga weetegese bulungi in terms of akasente